aliyeka azee akulira oludda olw'emmanga gavumenti amusenyonyi eky'okusanyusa ennyo okubalaba. Tukakkaneko kubanga mukimanyi nti abantu ab'ebitiibwa bangi bali wano masekati gaffe mukkirize enteekateeka eno esobole okugenda obulungi mu maaso. Era kakasa mukadde wange Ssemukasa badde nkusaba otwala obuvunaanyizibwa obwo. Kubanga bwetubeera wano ab'endiga ate tulina kujanjawaza nnyo kubanga ffe tumukola ki ate ssendiga obuliga wabula mu nnyumba muno mwennyini mwakola ki mwasibuka. Naye nga tetunayogera ku mwana wammwe kubanga ye ali waka yakutwala omukisa guno okwaniriza Ssebo Honorable Ssennyonyi akulira oludda oluwabula gavumenti mu palamenti. Webale kulinnyira mu mukwano gwo omusaayi tweyanzizza tweyanzike. Ssebo Jjajja Katikkiro abadde mu nnyumba eri mbadde mbanjulidde Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mwe mwali mumanyi nga Bobiwine. Honorable Ssentamu olwaleero lwatuuse okuva mu Amerika. Yatuuse eggulu. Purogulaamu ye yatuuse kiro. Purogulaamu ye yali agenda kudda ku Lwamukaaga nga lwamala emirimu gye. Ne mukubira essimu ne mugamba kojjaawo yafudde. Naye bwe namukubirira essimu nga tusuubira tujja kusika ku Lwakuna nga bwe namwadde mutegedde okusooka. Nagamba kanfunze byonna bye mbadde ngenda kukola mbireke waakiri naddayo komewo nzike kojja wange komewo nzike jjajja wange. Ssebo weebale nnyo kussa mukojjaawo kitiibwa. Olwaleero ng'abadde taliiwo abadde alina puroguramu nene nnyo. Naye wankubidde nagamba kojja nzije kati nga nkooye oba nzijjedde ne mugamba olina kujja kati. Oba okooye oba tokooye ojja mu lumbe lwa kojjaawo. Nkwebaza okumpulira n'osukiremu n'okola ki? Nojja. Ssebo abantu bangi abaza okubalira kojjaawo mu biti byonna. Aba mu gavumenti eya wakati, aba mu gavumenti ya Ssaabasajja, abasuubuzi ab'amaanyi, omanyi kojja wadde asuubula. Tubadde nabo wano era batukoze bulungi. Enteekateeka y'okuliza tabaaba wange tentativule twali tulowooza nti Lwakuna naye kati tulowooza tuyinza okubulwa Essande kasita baatugyeko obuyinza nga siffe tusalawo. Naye olw'obukulu bwe yakugumira byonna kubanga byasigadde mu mikono gya Ssaabasajja. Bwe twogerera wano abakulu b'ebika n'abalala wano Katikkiro waffe yaliwo olukiiko lw'ekika olusinga obunene lwonna teruliiwo naye nga tuli nabo bali mu nteesaganya zonna bwe bali okulaba nti Lwomwa asika mu kitiibwa ekimusaanidde. Mpozi Ssebo nja kutegeeza leader opposition. Baaba wange baamusiza masasi ate baamutidde awo ng'akyamye ataddeko ne indicator akyame wakaawe.
obubi abantu betulowooza nti situmanyi bwe tunaabawona ne bamukuba amasasi agamutiddewo naye bubi kubanga yaddaddele mukazi we mumaaso olina toko pikipiki n'abalumba nga balaba n'awanika emikono ng'oli ajja buzzi n'akwata mu maaso naga nti yesu wange olina abba amasasi ekirungi yadde musaasizi nti senga tuli mu kabi kanene nnyo naye mukazi waffe yamuleseewo naye omwana gwe badde naye mabega kojjawo mwe yakoze likodi nti mubantu bandayo okubya amasasi ye yasoose okukuba abantu amasasi masses ne babakwata kubanga abaffe tubayina omu yafudde naye omulala waali tumulondoola era akubye ku matw agenda n'okulya alidde n'okunaaba n'anaaba tugezaako okukola kyonna okulaba nti abeerawo kumanika kyavudde ekyo nze nkikola abaamuse beerabidde bulijjo mbeera mbuulira abantu Katonda yali atuwaza okweddira ndiga kubanga ffe abakkiriza mu Kristo agamba ti ye mwana gwaki ate ke kali akalungi akajjawo ebyaki ate ye musumba omulungi owabuliga bwaki n'olwekyo tuli buki Katonda yandiyambye okubakwata kubanga baliyo omusaayi gw'omwana w'endiga baba wange yadda kuleeta kyendiga mu nsi yonna ne bw'obanga oli muzungu awaddira endiga bw'omu ali ki omu tusabe Katonda nga bwe kali nti akali ka Katonda ke kajjayo bibyensi ng'omusaayi gw'endiga bwe gutukuza omusaayi gw'ababange bayiye wano gutuwonya abatemu beddeko kubanga tutambulira ku bunkenke twamu tetwebaka bw'olaba Kyagulanyi ng'ono ng'atambula n'ogaa nti oba anadda bw'okuba essimu ekyonala gikwala n'ogaa nti oba ali ku ki kubanga naye mumanyi bw'atambulira ku ki obwenkya buli lunaku mbeera njogera gye muli sijja kwogera bisingaawo nja kutwala mukisa guno ssebo Katikkiro kusaba oyanirize muzzukulu wo kubanga azze mu lujja nga wooli oyanirize muzzukulu wo oyanirize mutabani wo then bwe tunaamala ojja kunziriza akazinda ebiddako ebalina sebo muzzukulu se mukasa